stars okuva Mengo abakiise mu lukiiko lwa Buganda omukubiriza w'olukiiko lw'abataka owessaza Pooshino bannaddiini mmeeya wa Masaka abagenyi baffe mwenna kansooke okubakulisa okutuuka ku lunaku luno olw'ebyafaayo mu bwakabaka bwaffe twebaza omutonzi atuwadde obulamu okutusobozesa okutuukiriza obuvunaanyizibwa eri abantu baffe tusiima nnyo mwenna abakoze mu bwannakyewa okuyimirizaawo obwakabaka naddala mu mbeera gye tulimu ey'obutasolooza musolo ate nga ebyandivuddemu ensimbi okuyimirizaawo emirimu gyaffe tebinnatuddizibwa twebaza bannaffe abali mu masaza ga Kabaka mu nsi ez'enjawulo olw'obuwagizi obutali bumu mwebale nnyo mwebalire ddala twongera okwebaza abantu ssekinnoomu n'ebitongole eby'enjawulo ebitukwatiddeko mu kulwanyisa obwavu endwadde naddala siriimu fisitula n'endala twebaza n'abatwegasseeko okuvumirira obukulembeze obutagoberera amazima n'amateeka tukubiriza nnyo abazadde okugunjula obulungi abaana okubasomesa basobole okuvuganya obulungi mu nsi yaffe n'ennungi tuvumiridde nnyo obutabanguko mu maka awamu n'okusosola abaana abawala mu ngeri ez'enjawulo tusiimye ntakeera omulimu omunene ennyo ogukoleddwa abavubuka mu kulwanirira n'okuyimirizaawo obwakabaka twongere okukuuma ennono n'olulimi oluganda nga tulusomesa abaana n'empisa zaffe mu ngeri y'emu tusiima nnyo bassaava ne bannaava awamu n'olulyo olulangira olw'omulimu omulungi gwe baakola okuviira ddala ku matikkira okuddaabiriza embiri za Buganda ezisangibwa mu bitundu eby'enjawulo tusaasira nnyo bannaffe abafiiriddwa abantu baabwe
olw'obulwadde bwa COVID. Twebaza nnyo bannayuganda olw'okugondera endagiriro y'abakugu ku kwewala okukwatibwa COVID. Era tubasaba obutaddirira. Tusiima nnyo University y'e Makerere, Mbarara n'Eggulu olw'okunoonyereza okukoleddwa eddagala eriyamba okujjanjaba ekirwadde kya COVID-19. Era tusaba gavumenti okwongera ku mutemwa gw'ensimbi okuyamba bannassaayansi kibasobozese okunoonyereza n'okuvumbula eddagala erinaalwanyisa obulwadde buno. Fenna tujjukira nti okusalawo okuzzaawo obwakabaka mu 1993 twayita mu mitendera egiwerako, omwali okwenyigira obutereevu mu kuggyawo obwannakyemalira n'okukkaanya ku bukulu bw'obukulembeze obw'ennono mu nkulaakulana. Ebintu Buganda ebyagiggibwako omuli enfuga eya federo, ettaka, ebizimbe omuli Bulange n'embiri z'abassekabaka baffe abaagenda. Bino n'ebirala bye tuyita ebyaffe, ate nga kituufu ddala bye byaffe. Tewali kkubo ddala lyonna lye tukutte okuggyako okuteesa n'okujjukiza abakulembeze baffe ku nsonga ze twakkaanyaako n'endala ezikwata ku ddembe ly'obuntu, obukulembeze obw'amazima n'enkulaakulana ya Buganda ne Uganda kutwalira awamu. Kati emyaka giweza 28 nga tuli ku nsonga zino, era nga tumanyi nti zijja kuggwa mu bukakkamu n'omukwano, twebaza abantu bonna abatukwatiddeko nga tunoonya amazima mu nsonga zino. Era tubakubiriza obutakoowa okutuusa nga tutuuse ku mazima n'obwenkanya mu Uganda ey'awamu. Tuvumirira nnyo bannaffe abo
abateekawo embeera mu bugenderevu okutujja ku mulamwa ogw'okujjukiza abakulembeze b'eggwanga ku nsonga y'ebyaffe. Buganda teyagalangako kwekutula ku bitundu birala. Buganda teyagalangako kwekutula ku bitundu birala ebya Uganda, wadde okugoba bannayuganda abalala. Tuwulidde nnyo ensonga y'ettaka lya Buganda eyogerwako abantu ab'enjawulo, era bangi nga bagamba nti yeevaako okukonzibya enkulaakulana ya Uganda. Kino si kituufu. Abakola kino bagenderera kunafuya Bwakabaka. Ebintu nga bino bituleetera okunakuwala n'okwebuuza ebibuuzo nga bino: lwaki ettaka ly'ebitundu ebirala lyo tiryogerwako? Lwaki omwoyo gwa Buganda ogutafa ogusembeza abalala gutwalibwa ng'obunafu? Kankiddemu olwaleero nti tetujja kukoowa n'omulundi n'ogumu okujjukiza gavumenti yaffe nti okufaanana nako n'ebitundu ebirala bya Uganda, Obwakabaka bwa Buganda bulina ebintu byagwo ebitasaana kuteekebwako bukwakkulizo. Twebaza Pooshino n'abaami b'abaami ba Ssaabasajja okuva mu Buddu olw'okutukyaza n'amakulu amayitirivu ge mutuwadde. Twebaza ababaka ba Paalamenti abava mu Buganda olw'obweyamo bwe batuwadde okulwanirira ensonga za Buganda. Njagala nze okwebaza abakozi ba bankuruze abakoze omulimu omuyitirivu w'okuddaabiriza olubiri lw'Enkoni. Kansembyeyo okwebaza ennyo abasaka abakulu ab'obusolya, naddala abo abavubuka abaakalondebwa okuddukanya emirimu gy'ebika byabwe. Abataka abasinga bakyali bavubuka ate nga bayivu bulungi, tubasaba okukozesa obuyigirize bwabwe n'obumanyirivu bwe balina ku bintu eby'enjawulo okukubiriza bazzukulu baabwe okukola ennyo n'okunywerera ku nnono. Tubaagaliza obulamu obulungi. Katonda abeere nammwe.